hide. KİVUMBI's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son. Oluvannyuma lw'okutuuka yongera okubaaniriza musanyusa okubalabako mwenna. Ensonga tulina bbiri ate nga nsajja. Nsooka okwaniriza omuwandiisi w'olunyiriri ssebo musanyusa okukulabako nate. Ono nno akiikirira jjajjaffe Ssemasolo gw'aba akiikiridde. Tulina leero tugenda kumanya ekiwandiiko kya Kivumbi eky'ekiraamo. Bagenda tusomera ekiraamo. Ekiraamo kino kibadde kyaterekebwa mu zibbanka yaterekanga ate ensimbi ze n'ebintu bye ebirala ebyekyama. Kale nno looya ye yakitwalira Mutaka Ssemasolo, ate Ssemasolo n'akituweereza tusobole okubeera nga tugonjoola byonna ebibaddewo. Tulina okuwuliriza n'obwegendereza ennyo. Kakati ensonga endala ey'okubiri egenda mu bantu be tubale tumanyi nti banfanfe baffe ate nga baali banfanfe ba Kivumbi. Ahongedde nno tugenda ku sinakindi oba okuwemuka obanga baawemuka ddamu ffeffe abali wano ffenna. Era kino ekiraamo kigenda kukwekula ebiri munda ng'enviiri z'engege. Tutegeere. Era saagala kutwala budde bungi, njagala jjajjaffe otusomere ekiraamo ate tulabe gye kisoma. Ssenkungu ninayo mukono. Mwami Ssenkungu, salayo ku mazzi g'okunywa oba njire lumu ŋŋende ne mmanju. Nkusaba, ngenda kusaba mukulu Kiddu. Badde nsaba ogumiikirizeemu katono. Ekiraamo kino kimale okusomebwa, amazzi tugalina mu bungi era ogenda kunywa. Naye omuwandiisi katusomere. Neeyanziza ssebo nannyini nnyumba eno omukisa gw'ompadde. Sooka okubeebaza mwenna abakuŋŋaanye abaliwo. Neeyanziza omukisa ogumpeereddwa okusoma ekiraamo kino ku lwa ennyumba ya Kivumbi. Si kyangu, abamu bafa nga tebalese kiraamo. Naye twebaza nti tuzuula ekintu kino tutegeera amazima agasinga obungi. So nja kubasaba nga tusoma ekiwandiiko kino oba ekiraamo kino tuteekeyo amatu era tuwulirize. Tuwuliziganye. Kitandika bwe kiti. Ng'ennaku z'omwezi 2 Ogwokuna 2024 nze Sulaiman Kivumbi nkoze ekiraamo kyange nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa. Nina mukyala wange omu era nga ye Kajala Kivumbi. N'abaana 3 era nga bonna bali mu nnyumba yange.
omuli omwana omukulu Mukungu Musa Senkungulayaan n'omwana omuwala Najjemba Wao. Era siina mwana mulala bbali. Bino bye byobugagga bwange. Nina kampani ya Airmaster era ninamu emigabo 6. Nina ekyuma kya kasooli, nina amayumba agapangisibwa ekyanja, nina emmotoka ezipangisibwa wamu n'ettaka eggomba liika 8 ne masuuliita liika 15. Era ebyobugagga byange ebiri waggulu awo byavunaanyizibwanga mukyala wange. Wano yasimbawo nnyo essira. Amaka gange ga mukyala wange Hajala Kivumbi, omukyala omulungi gyendi. Omusika wange agenda okukulemberamu banne bwe ndiba nfuddewo ye mwana omukulu era ye Mukungu Musa. Yoli, sevu, okawulidde ako. Katonda wange. Kakati bateesa Okunki nagambye amazzi tulina mangi era tugenda kugakuwa naye gumiikiriza ekiraamo kimale kufa. kati tugende mu maaso tewali kyakukola ekijja kireka ne kijja. Nsaba tomuziganye. Genda mu maaso omuwandiisi. Ekiraamo kyeyongerayo nga kigamba era neetondera mukyala wange Hajala Kivumbi olw'okukuza omwana Mukungu Musa ng'amanyisibwa, naye mwana wange ddala. N'ateekawo akabokisi era kiri mu Luzungu. Musa is my own son. Ababaddewo nga mpandiika ekiraamo kino waliwo nnamba emu Senior Counsel Kasiriivu John Bosco n'ateekako omukono. Namba 2 munywanyi wange ddala KİDDU Peter. Nassaako omukono Kivumbi Sulaiman. So kyekyo ekiraamo ky'omugenzi nga bwe. Ssebo muwandiisi nkweyanziza nga famire olw'ekiraamo ekyo, naye munzikirize ndeebuuza, bwe babadde basoma ekiraamo mpuliddemu erinnya lya KİDDU Peter ku kiraamo
ate gwakavawo mikolo nekikakasa nti omwana waani lwaki ekyensonyi kigwakutte wano sikibe nabagambye tugenda kuwemuka kakati njagala kubuuza ki obadde munywanyi waffe ebbanga ddene lwaki wasirikira ddala amazima akati mwami Senkungu asima zitusse asima zisituka nkole Mwami Kiddu ky'ogamba byonna obadde obimanyi. banna nsaba kunsonyiwa ebyaddala omwana awooma ku nsi kuno teri kintu kiwoomanga mwana naye nsaba kunsonyiwa kuba mu nsi muno teri akasomye abasomba basomye abagundi basheefu basomye nange nasomye ate nako kusomesa kuno omwana bumugubye nemwezza kasita ekirungi omwana akomyewo eka Musa mwana wa Kivumbi kati ngende nfune ku kyokunywa Owemukira ebunyolo ng'atalidda Buganda n'ogamba nti basobya. naye singa tombadde wa nkiddako singa tombadde wala yembadde nkubakyoli naye waliose nomutuula wa Byonna ebisomeddwa nibintu ate ggweyo wakaawo. Bannange baaba nze nsaba kunsonyiwa. Nze mwami Lutaaya yebaze era yeyandeeta wano mbu tuleete wano abaana mbu tubazizike muganda we mbu nabo baawano naye nga nze yebaze era gwe nazaalamu ate no nze namuzaalamu na mwana omu omulenzi omuwala ate omulogo yamutwala kati nze mumaziwe yanteeka mu ddiisa lyoŋŋambye nti tusobola okweddiza amaka ga mwami Kivumbi. Entuufu nze ne mwami Kivumbi saamulabako mulabangako nali tumumanyi. Kikaaba kino tonna kikaaba obuzigo obw'ekirogo okaaba ki sitaani yanke tukole tutya nange sitaani yange kati mumaze omutta ayita bati gende mu maaso sitaani bano basaana poliisi Sebo, ne mukama wange bali okusaba kwasi kiwandiiko kino era nkusaba okikuume nga bwe kibadde nti kikuumiddwa era nkusaba naawe wate n'obuvunanyizibwa ekiwandiiko kikuume bulungi oba oli awo bikuyambako era mu maaso siya Kivumbi banna ekiraamo kyekino ekya Kivumbi kati mwabali wano buli kyemukola kyonna mugenda okupulaninga okukola ekintu kyonna nze mba nakirowoozezaako era eno miitingi gye mugubye wano nze nakitegeddeko kyekindeese owanikawanika obupapula ani kwe mugenda omumala obalaganga mugubye miitingi owanika obupapula mumale mugye munyite noba tulungi abantu abakulu kati mulowooza mulina ekintu kyonna kyemusobola okukola nga nze sikimanyi mbuuza waliwo ekintu kyemusobola okukola nga nze sikimanyi notunulira bonna abantu abakulu kati mmwe njagala obakakasa ku mwenna abali wano tewali asinga kutegeera okuggyako omuntu ono nyaba eyangaala naye sirisenywa buki saagala bekirya kubeera wano ndaba Senkungu awandikawanika obupapula mbu kimanya musoma eddaame njagala okubabuulira musika wa Kivumbi nze mwami Kiddu bayani sirikako mpuliriza mwami Kiddu sirikako
amazima gabiri Musa ye musika wa n'omutunulira ono ate bajja kutwalamu amamange kitwalamu kama Musenge, nakugamba kintu nze sente. Nze musika wa Nvumbi, nze yabira mbukuze. Kintu sirika. Sirika. Newali bakulira. Musenge, omupanga gwewanika. Mama. Ate mama yo. Muzeyi wange yaleka ne kampani. Master. Mama bulijjo kujja mu kampani sente ng'ozirya wemba. Mwegasse ne mutabani we ne momboze. Mwegasse mukole obuwandiiko gwe wano ndiwuwo naye nawo namulirawo obukwe. Mwegasse mukole obupapula sibala mugire bwabeera omusika kati maama nkukakasa. Ebyobugagga bya Kivumbi kyeyaleka byonna ate kyamukisa mulungi nti nze omusika binoonya nga sibinoonyeza era ebya kampani byonna nabitegeke nga sigwabina kati nkukakasa ngenda tunda kimu ku kimu nga bwe nakola ennyumba nkolemu ebijja mu ntegera yange ng'omusika muli wano kyekyanaba kati mbakakasa oba meeting ebiwa oba tebiwa nsobola bayambe eki kubawa mukadde nemusigala nga mwogera ebyekisiru bye mubaddemu naye muninde mubba gasiya bannange nsaba kunsonyiwa nga bwe muwulidde ekiraamo nga kyokyo nti abaana basatu baawano bannange naye ani mwana wa mugenzi nazaala muzaale naye nange simanyi kye nazaala nsaba munsonyiwe bannange kubanga omwana bannange anfuukidde empiki In the fields where the stars collide, Lutai's greed could never hide. KİVUMBI's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness.